Kali, kada nikila kwa kumusajja, amanyikidu wanga Cedric, bamita Cedric Babu. Cedric Babu ono, na ye musajja ogulaba emirimu ne Calvin Rich Kayanja, omukulu ono ava mu famire yaba Sudiru Lupaleria, yes. Abaddengawo nnyo mu lutalo olubadde olw'okununula abaana. Naddala okuva ebweru w'eggwanga. Abaana abeera stranded bano bafunye obuzibu mu maka tickets ezomutera okulaba Calvin zira okuba nga abagulira. Ebiseera ebisinga tickets zino ziva mu bagabirizibwa obuyambi. Abantu nga Brian White yaliwo nnyo mu kusona tickets ezo. Cedric Babu ono y'omu ku basajja ababadde bataddewo nnyo omukono. Buli mwana afuna obuzibu nga yeetaaga buyambi rescue. Abeerawo nnyo okugula tickets zino zemutera okuba nga mweyambisa. Mukulu ono mukwano gwa Calvin nnyo era mukwano gw'abaana abakola ebweru nnyo kubanga nabo balina kampani yaabwe gye batandikawo mu Sudiru gye bayita Premier Recruitment. So afuddeyo n'agenda n'atwalira Calvin Rich Kayanja n'amuwa laptop, yes, laptop kika kya Lenovo n'agimuwa nga laptop omulamwa gwayo kugeza okugonza communication system gye muyina wakati wa mwabeji ebweru ne Calvin ali Uganda, because mubadde nga muyina complaints nyingi nyo. Calvin tetumufuna bulungi, communication nga temala, system temala bulungi, oluusi social media, WhatsApp, ebintu tuwe bitu mumanyi communication ebeerawo technology. Olina okuba nga olina call center nga nene, omukulu akute laptop Lenovo nga ya bei kasente kawerako ddala, n'agikwasa Calvin Kayanja, Calvin Cares nga company esobola okuba nga eyambako to ease the communication. Omanyi enkolagana wakati wammwe naffe abasigale Kampala oba n'ababawa obuyambi kati nga Calvin communication yesinga byonna, nti singa nkera nga sina data wano ku lifestyle temusobola kufuna oba nga tewali computer temusobola kufuna bintu bino naddala information. Kati ne Calvin olusi badde nga bimusawanya nga system temumala okuba handling amasimu gaba mangi, messenger mukuba musindika, osimanyi WhatsApp, you know, buli platform ngeyita ku communication system. Kati China soko kuzimba information center mwenna ku amasimu go gatukira nti asolo basolo ku handling ebintu bino mulugu mubadde nga betawanya muko. So mukulu Cedric Babu asobola okubanga vayo n'akwata laptop n'agiwayo esobola okubanga eyambako mmwe abaana abali ebweru nga you can call mu dakika budakiika n'osobola okubanga ofuna feedback mu bwangu. Complaints nga Calvin taliko ku WhatsApp, Calvin tumunonya taddamu erere byempulira bizo okubanga maybe bikendera. And I think laptop eno egenda okubekola omulimu gw'amaanyi nnyo okwongera okunyweza enkolagana yammwe mu abali ebweru ne Calvin aliwo nageza okubanga ba intermediating ne government sometimes n'okubanga aba rescue. Ayinza obutaba perfect 10 ku 10 naye kyagezaako akigezaako n'abako wabatuusa. Ndowooza he has done some good work. Tujja kwebaza Cedric Babu ne tiimu yo okusobola okubanga muvuddeyo nemubako kyemuyamba ku baana bwebwe nemulaga ti barespectinga kuba oyo guy laptop sijja soosa okuwaayo. Tiketi z'ennyonyi zibadde mutambulirako abasinga Cedric abadde azitekanga mu sente ne bazibagulira. So kyekyo laptop ebagibawadde ndowooza generally ejja kuba yammwe.